Kweza wandese n'agamba nti Musomba mbadde mbuuza nina omukyala ffenna twalokoka ffenna twakalokoka naye ye eyansooka okulokoka naye ali bweru ate nze ndi mu Uganda tulina abaana 2 in case ng'akomyewo tukkirizibwa okubeera ffembi ng'abafumbo nga tetunnagattibwa mu bufumbo butukuvu mwebale kuweereza. Ensonga zijuliddewo Omusumba. Omukyala ayinza okudda balina abaana 2 katubuuliraawo era agenda kudda bw'aba akomyewo bwe baakoma batandikira oba leero bateekewo piro wakati jini zirume kakati mu byonna nze ndabanga oyo ye mukyalawo okujjako nga mmwe mutudde ne mukisalawo nga mmwe ne mugaa nti omukyala naye mulokole takitunnyonnyodde. Omukyala mulokole ye yasooka n'omwami okulokoka. Bombi balokole. Ekisookera ddala twebaza Katonda oyo ye mukyalawo. Mubadde mwenna ebbanga lyonna n'abaana muzadde kati muli mu 2. Bwe musalawo nga mmwe kubanga kati kyenzikiriza amazima mwenna mugategedde. Bwe mutuulanga mmwe 2 ne mukisalawo ne mugaa nti ogenda kudda ondabeko nange nkulabeko olabe ku baana bw'omala linnyoddeyo tewali buzibu nga bwe tuyiiya kyekiddako ekyo kujjako nga mmwe mukisazeewo naye nga waliwo ekisa ekyenjawulo Katonda kyateeka ku bantu naddala nga balokose naye nga already bali bonna. Yensonga lwaki abantu abo ne bwe baba balokose Katonda takkiriza abantu abo kwawukana. Ndi ku muntu nga gwe mwakwatagana n'omwami oyo ne mutandika okubeera mwenna agambye bazadde n'abaana wakati awo nga muzadde abaana MCF neeyingirawo enjiri neetandika BMW class bigambo ne batandika obbikasuka bisalanga ebintu bwebiti kakati wakati nga muwulidde enjiri muntu omu n'aganza kandokoke n'alokoka naye already muli mwenna. Kati abantu abafaanana bwe batyo mmwe Katonda tabakkiriza kwawukana. Ekyawandiikibwa kiri mu Bakolinsi ekisooka ndooza katukirabe mangu nnyo wano. Abakolinsi ekisooka essula ya 7 tugenda kulaba olunyiri olw'13 ndooza n'olw'14. Bayibuli egamba bweti n'omukazi bw'abeeranga n'omusajja atakkiriza naye bw'atabagananga naye okubeera naye tanobanga ku musajja we kubanga omusajja atakkiriza atukuzibwa na mukazi n'omukazi atakkiriza atukuzibwa na waluganda. Singa tekiri bwe kityo abaana bamwe tebandibadde balongoofu naye kaakano balongoofu. Okategeddaako? N'agamba olw'15 ndooza kandwongereko naye atakkiriza bw'ayawukana ayawukane oluganda omusajja oba omukazi tali mu buddo mu bigambo ebiri bwe bityo naye Katonda yatuyitira mirembe. Kubanga gwe omanya otya nga tolirokola musajjawo oba gwe omusajja omanya otya nga tolirokola mukazi wo. Olaba ebigambo ebyo? Mbiraba. Kitegeeza ye Katonda talina buzibu. Mutandise mwenna temubimanyi omwe abitegedde Mukama agamba mmwe mubeere mwenna kimu kyokka gwalokose kanya kukyuka. Empisa zo zikyuke enkola gy'okolamu ebintu ekyuke nga kiri ekibuuzo kye twatandise nakyo. Tulabye engeri omuntu gy'osobola okukyukamu kubanga omuntu gy'akoma okukyuka nti empisa zino z'ofuna ez'obwa Katonda jjukira empisa z'ofunye ozifunye olw'ekigambo ky'ogenza ofuna eneewa Katonda. Kati
kati zigenda zikukyusa mpola ekigambo nga kikukyusa. Kati omwami atali mulokole oba omukyala atali mulokole atandika okulaba Katonda mu bulamu bwe, era kikiti kyabuuziza omanya otya oba omusajja oyo talokoke ku lulwo. Kitegeeza bwe tulokoka omuntu alina okusigalawo. Era ne mu Peetero ekisooka essula ey'okusatu olunyiri olusooka n'olwokubiri Bayibuli egamba bweti. Peetero ekisooka essula ya kusatu olunyiri olusooka n'olwokubiri Bayibuli egamba nti bwe mutyo abakazi mugonderenga babbammwe bennyini, era bwe wabangawo abatakkiriza kigambo balyoke bafunibwenga awatali kigambo olw'empisa z'abakazi baabwe. Awo bwe balaba empisa zammwe ennongoofu ez'okutya. Kyeyava atuga nti obuyonjo bwammwe tebubanga bwa kungulu oba okuluka enviiri. N'okunaanika ezzaabu n'okwambala engoye, naye omuntu ow'omwoyo atalabika mu kyambalo ekitayonooneka gwe mwoyo omuwombeefu omuteefu gwe gw'omuwendo omungi mu maaso ga Katonda. Amiina. Olaba ebintu ebyo. So kitegeeza gwe okkirizibwa okubeera ne mukyalawo. Naye wakati nga muli ne mukyalawo ate tekijjaawo mazima agaga nti oba tekijjaawo kuba nti mukyali mu kibi. Ekyo njagala nkitereeze bulungi. Katonda atukkiriza okusigala nga tuli ffenna obutayawukana n'omuntu afaanana bw'atyo. Naye bwe mumala okutegeera amazima kaakati kyekiddako muteeketeeke muve mu kibi. Mwekolemu omulimu. Omukyala zaakola naawe zookola mutandika okuyiiya ogambe nti tuguleyo bokisi ya sabuni, tuguleyo omunnyo, tuguleyo maama munaamala emyezi 6 ng'era ebigenda mu bakadde tebinawera nga bw'ogatta nga bw'agatta. Kasita mumala okwanjula tukoze tutya, tugende twewandiise kiki ekikulu ennyo kigawuni, kasita mufuna ebiri basic mutandike meetings. Zebaleetawo nga muyiiya, zebaleeta nga muyiiya, omukolo nga guggwa nga mutandika obufumbo bwammwe nga mumaze okwetukuza mu maaso gani? Mu maaso ga Katonda. Kubanga Katonda okugaa nti tonoba ate eyo si garanti kutegeeza nti mubeerere ddala awo ate oba Mukama atugambye beerawo omanye otya oba omwami bw'otalirokoka. Adde manyi nti abaabi basonyiye ebibi byabwe. Teri kusonyiibwa. Ekyawandiikibwa okyerabidde kankusomere Abaebbulaniya essula y'e13 olunyiri olwokuna. Abaebbulaniya essula y'e13 tugenda kulaba olunyiri lwakuna lugamba nti okufumbiriganwa kwa kitiibwa eri bonna n'ekitanda kirongoofu. Abaebbulaniya 13 olunyiri olwokuna agamba nti okufumbiriganwa kwa kitiibwa eri bonna n'ekitanda kirongoofu kubanga abakaba n'abenzi Katonda alibasalira omusango. Owulidde ebigambo ebyo? Kaakati bwe kibanga ebigambo ebyo Mukama agambye nti abakaba n'abenzi, omuntu yenna okwegatta n'omusajja oba n'omukyala nga temuli bafumbo, ekyo tukiyita obukaba. Kitegeeza muba mukyali mu bukaba. Naye ggwe waliwo ekyo ekisa ekyenjawulo Katonda, waliwo akaaganya, kankayita akaaganya. Era ekyo tekikola ate ku baana bano. Kati tulina abaana ali mu kyaki n'afuna booyi. Kakati mwolwedde abali eno mu kkanisa ne mweraba ne mugamba mutya ekyawandiikibwa kyaga nti musobola okubeera mwenna. Ekyo kikolera bali abaatandika nga tebamanyi ne bategeera amazima. Olwedde bali bonna baabo bazadde abaana, olwedde bali bonna ekyo kibakolera. Kati gwe atandika obutandisi n'ogamba ngenda ate oba siinawo ensula nze kantandika okubeera naye, mwate mmwe kibooko zibaliira ddala. Ebibi ate kino kyoli. Era naye ekisa kimukuuma, era olaba yadde kimukuuma naye era naye bamuliko atereze obufumbo bwe. Kati gwe atannayingirayo tokolera ddala ensobi
gwe weesige Katonda, okkirize Katonda n'obulamu bwo bwonna, osigale ng'olindirira Katonda paka lw'anaaleeta omuntu omutuufu. Omuntu yenna gw'aleese emitendera ngi bagamba wano bulijjo. Mubuuze Mukama Katonda abakakase nti omuntu y'oyo, nange omuntu y'oyo, omwami y'oyo, mukyala y'oyo, mugende mu basumba. Pastor Wanje singa omuntu azze nembuuza Mukama n'atayogererako ddala. Okitegeera kyokka nga ate omuntu waali alaga ali siriyasi, buli kimu ye mwetegefu ogenda waka, nembuuza Mukama n'asirika. Kati awo muleka oba nzikiriza nengenda naye Mukama nga asirikidde ddala. Lilian, Katonda waffe ayogera era bw'olaba asirise. Nze mbadde nteesa nti tewandigenze mu maaso. Katonda nga asirise. Maama, ne mutambula omwezi, ne mutambula ogwokubiri, ne mutambula ogwokusatu, muli mu kubuuza Mukama. Asirise. Ng'era Katonda talina kyayogera kyonna, bwe kiba bwe kityo weeyongereyo. Mu byonna tokola kusalawo kwonna ng'omwoyo omutukuvu tali wamu naawe, kubanga gy'olaga onoobeerayo otya nga taliiwo munnange. Bintu si byangu nga taliiwo. Bintu si byangu. Naye ate bw'abeerawo si nsonga osanzeeyo lusozi ki. Kubanga ye bw'aba waali buli nkonge yonna gy'osanga ng'odduka misinde mugamba munnange gwe waŋŋamba. Gwe waŋŋamba nti ono ye mwami wange, kakati kino na kino Mukama golokoka. Ng'agolokoka enduulu ogenda ozikuba nga ne Mukama gy'akusuubirira gy'oli gy'ozikubira. Naye kakati abamu tugenda ne twepangira ebintu ne tuyingirayo n'otandika genda okutuukayo ng'omuliro guli eyo, kibooko ziri eyo, ebiku biri eyo, ensekere ziri eyo ne bikulumirayo, n'olyoka otandika okuba enduulu. Ogenda okuba enduulu bannange ng'oli nansana naye ng'eggulu libadde likusuubira mbalala. Era nansana gy'oli. Kakati anti omuto gy'amanyi kuba gyetonya kakati ate njogerewa naawe. Kale yeeyo okumanya yeera kakati enduulu ziri nansana. Mukama amanyi oli mbalala. Simanyi olaba olutalo olwo. Ndulaba. Kakati ogenda okuba enduulu nga ne Mukama agamba nti bw'oba Lilian ali mbalala. Mbalala tewali yadde enduulu. Ye nansana eyo si ya Lilian. Simanyi olaba ebintu bwe bityo. Sikyagikubirayo. So ebintu bino bannange ekintu kye bayita bufumbo decision y'amaanyi nnyo mu bulamu bw'omuntu, ate esalawo ebintu bingi nnyo ebiba bigenda okutuuka mu bulamu bwo nnyo. So si kyekintu kye tulina okupapira, si kyekintu kye tulina okukola olwa pressure, si kyekintu kye tulina okukola olw'okuba gundi yaŋŋambye. Njagala okiyingiremu nga okakasa nga Mukama yayogedde. Bino bigundi yaŋŋambye, kati bw'olituuka n'osanga ebizibu ng'ogamba otya Mukama gundi yaŋŋamba. Yaleeta ekirooto gundi. Tekirina buzibu, tetuganye bantu omuntu asobola okuleeta ekirooto. Mukama asooka n'abibikkulira abantu. Abantu ne batuleetera ebirooto. Kati ebyo tubigaanenga oba togenda kugaana birooto bye baleese. Naye bwe bamala okikuwa dda mu maaso ga Mukama mutuule naye omugaye Mukama omuntu aŋŋambye bw'ati, naye ekintu ky'aŋŋambye kituufu oba si kyekyo. Tusengejje kuba nsi buli ekijja kyonna nti ogenda kutwala butwazi. Si buli ekijja. Eno mu bulokozi waliwo kati decision ng'eyo. Toteekwa kuŋŋamba nti osazeewo okufumbirwa omuntu olw'okubanga waliwo ekirooto kye baakuwadde. Ekirooto kirungi era wakifunye. Kaakati nga bwe wakifunye ebeera entandikwa. Odde mu maaso ga Mukama omugaye Mukama kino ekintu gwe wakyogedde osobola okubeera sure. So mukole byonna, mugende ew'omusumba, omusumba abasabire, ekyokubiri atandika obba monitoringa, munoonye Mukama, mutandika okuteekateeka emikolo gyammwe, mugende ne mu bakadde babawa omukisa, mukomewo mu basumba babasabire omukisa ogusembayo, mugende mutandika amaka gammwe. Wow, tweyanziza nnyo, tweyanzege Pastor Vicky olw'ekigambo ekyo oba n'engeri gy'otunyonnyoddemu ensonga ezo. Ekitegeeza nti bano abafumbo abasiŋŋaanibwa nga bafumbo. Kati ate waliwo nakino Pastor nga sinnabakkuta nakyo tukitegeere. Eriwo abantu abajja ne bibasoberako mu kkanisa. Ketugeze omulenzi n'afunyisa omuwala olubuto
oba ne beesiimagana ne balowooza banaatambula olugendo naye olw'okuba nti ssente zino naye si kyekintu ekiri awo nti wookyagalidde wookifunira bagenda okwesingana nga wakati awo mu lugendo boonoonye olubuto oba luyingiddewo sinakindi mwana ssente ezikola emikolo tebazirina ne basalawo babeere bombi ekyo kiri kitya kakati ekyera olumus tikiddayo ku example eri gyempadde ey'abatandika obutandisi nga bo tebeesiŋŋaanye nga bali mu bufumbo okusookera ddala katonda ayinza okuba nga kituufu yayogera n'akulaga naga nti ono ye mwami wo oba ono ye mukyala wo kati olw'obuteeziyiza bwammwe bye bino Lilian bye tubagamba ne tugamba nti bwe mubeera mu courtship muleme ate kusiiba mwenna kusula mwenna bwegamba ate kino olw'okubanga yangwanye era Mukama yakakasizza bwe mugenda eno muli babiri bwe mugenda eri kati olw'o closeness eyo gye mubeeramu emirundi egisinga abaana bamaliriza boonoonye kino kye tubagamba nti kola ebibyo naye akola ebibye meeting just once in a while pagamba kibakuuma okuba nti si kyangu kugwawa mu nsobi naye kati tetuganye Mukama yayogedde naye kati kino kye mukoze okwegatta kiba kimenya endagaano Katonda gye yabadde atandise wakati wammwe naye ey'obwakatonda kubanga jjukira okwegatta ndagaano sookolekerwe n'empola otegeeza ki bw'ogamba nti kino kye mukoze ekyokwegatta kimenya endagaano ey'obwakatonda wakati wammwe Katonda bw'aba yayogera n'agamba nti muzungu ye bba wa Lilian kale nzi Mukama mwebaza kubanga ekyo twakimaze tekyabaddewo in case ekintu ne kibawo wakati awo Katonda amenya endagaano eyo ey'okuba nti muzungu ye bba wa Lilian n'abisazaamu Katonda si yagimenya naye endagaano ey'obwakatonda ebadde ebawaniridde emenyeka kubanga muyingizaawo obwenzi ndagaano kankusomera ekyawandiikibwa tudduke mu Bakolinsi ekisooka essula ey'omukaaga olunyiriri olw'15 katutandikira awo Abakolinso ekisooka essula ey'omukaaga essula ya mukaaga tugenda kutandikira ku lunyiriri olw'15 Bayibuli egamba bweti temumanyi ng'emibiri gyammwe bye bitundu bya Kristo kale nze nzirira ebitundu bya Kristo mbifuule bitundu by'omwenzi kitalo oba temumanyi ng'eyeegatta n'omwenzi gwe mubiri gumu kubanga ayogera nti bombiriri banaabeeranga omubiri gumu naye yeegatta ne Mukama waffe gwe mwoyo gumu mwewalenga obwenzi buli kibi kyonna omuntu kyakola kiri kungulu ku mubiri naye ayenda akola ekibi ku mubiri gwe ye oba temumanyi ng'omubiri gwammwe ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu ali mu mmwe gwe mulina eyava eri Katonda nammwe temuli ku bwammwe kubanga mwagulibwa na muwendo kale mugulumizenga Katonda mu mubiri gwammwe tomanyi nti eyeegatta n'omwenzi bafuuka omubiri gumu omwenzi omu oli ekimuleetedde okujja n'asaba kino ekiriwo waliwo ekimwambadde nakusomedde ekyawandiikibwa nga kigamba kitanda kirongoofu okufumbiriganwa kwa kitiibwa naye abakaba n'abenzi Mukama alibakola ki agenda kubasalira omusango kakati bwe mwegatta nga temunnafumbiriganwa ne bwe mubanga Katonda yali ayogedde muba mukabawadde era omusango gwa Katonda gubabeerako era endagaano Katonda gy'abadde atandise kubanga endagaano ya Katonda Lilian enywezebwa na butuukirivu endagaano ya Sitaani enywezebwa na kibi kati obutuukirivu bwe mubadde mukuumye okuva lwe mwalabagana bwe buwanirira endagaano ey'obwakatonda okubanga muli mwenna okubanga yegenda okusika ssente zigenda okukola embaga yegenda okubateekako feva yegenda okukola byonna kati bwe muyingizaawo kino Sitaani ng'akola ki emugudde oluggi omuzimu gw'obwenzi guyingidde
obukaba buyingiddewo kakati oluggi lwe muggudde nga luyingiza n'ebirala rejection ng'eyingira okukyayibwa nga kuyingira zimanyani nga buli kimu kyonna kati kitegeeza consequences z'obwenzi zonna nga zijja nga zibambala ebiva mu bwenzi byonna nga bitandika simanya ayenda ku mukazi talina kutegeera simanyi ayagala okuzikiriza obulamu bwe yakola bw'atyo alifuna ebiwundu n'okunyoomebwa n'ekivume kati ebyo byonna nga bijja nga bibeera ppako beppu annange simanyi okitegedde era y'ensonga lwaki emirundi egisinga abaana abafaanana bwe batyo abasinga era bamaliriza eyo relationship kubanga sitaani tasobola baganya mweyongereyo kubanga kino kye mubadde mugenda okukola mubadde mugenda kuyingira mu ndagaano ya Katonda kati amakinga sure nti amenyera ddala attira ddala byonna okitegedde tekasita otegeera nti mba nkyaleekaanira ki tweyanziza pasita ebigambo byonna bibadde bikulu ku saidi y'abo abafumbo abatannatukuza ate ne ku saidi y'abasingo abatannayingirayo ekitegeeza nti gwali eno ebweru tosala akaguwaata okuyingira eri ate naawe yalokoka nga gy'oli ate tojjayo ekigere oyize nnyo nze njize oyigidde ddala ali eri sigalayo ate naawe ali eno teweetantala tosala tugaa nti mukama munna ate yagaa tetwawukananga tumaze okwenda tetwawukananga tebiriiyo erunyiri terukolera benzi bano abenzi obwenzi naye nga ate nabali watugamba nabo baba mu bwenzi buba bukyali bwenzi baba mu bwenzi naye bo Katonda abaganya okubeerayo baba babukola dda Katonda ajjudde ekisa n'okusaasira naye abawa chance era nabo batwale omutawaana babulongoose. Alright, sigenda kusukka wawo ne Pastor Vicky kazannyonnyodde ensonga lekanga banne mukama takuwadde kisa kibikulirwa kutegeera kyagamba naye nga y'ensonga agigusizza bulungi. Nebaza Katonda kubanga tuyiga mu buli ngeri yonna tuyiga